okuva Ssaabasajja Kabaka bwe yalagira bajjajja abataka ab'obusolya okunyweza n'okukuuma bazzukulu baabwe okuva mu bika eby'enjawulo, bajjajja abataka ab'obusolya baasalawo okwongera amaanyi mu kulamaga ku butaka bw'ebika byabwe eby'enjawulo. Ssaabasajja era teyakoma okwo, yasiima n'atandika okulambula obutaka obw'enjawulo era ng'omwaka guno yalambula bazzukulu ba Walusimbi ab'eddira effumbe ku butaka bwabwe e Bakka. Olwaleero ekika ky'effumbe kizzeemu okulamaga ku butaka e Bakka nga badde omulamazi omukulu ye Mumbejja Diana Tebeggala n'alinnya w'amasiro ga Ssekabaka Kalemeera. Nalinya Tebeggala asabye bazzukulu bannambi okufaayo ennyo okunyweza ennono zaabwe kubanga ze zaawula Buganda ku mawanga amalala. Siimanyi kuba ennono yammwe ng'abaganda ebyamunasaana okukola. Siimanyi n'abaamasiga b'endabi olwaleero n'abeddiri era mbadde nsaba okumema ennono nga Ssaabasajja baatugamba nate bwotwongera okimanyi baabasinga nafe tukimanyiko si bingi naye nzayogera wati nze naalinnya Tebeggala ntyali balisanege nze mugalanda wa Ssekabaka Muteesa owookubiri. Omutaka wa Lusimbi Mbiro za Nkya Yusufu owabiri mu omusanvu ategeezezza n'alinnya Diana ng'empisa bwe zisiiwuuse nnyo naddala mu baana b'amasomero nga bano kati bambala nkunamyo nga kye kibawaliriza n'okutandika essomero li Buganda Ntege and Vocational Institute basobole okutaasa abaana bannambi. Otunuulira abaana abawala bayize nnyo embeera y'ekizungu okwambala omwana omuwala omulaba ennaku zo ng'ayambadde nga talinaamu yadde ppeti naaleeta n'embeera ereetera abasajja oba naye yennyini emuleetera okubeera nga ayingira mu kukemebwa. Ekyo lwaki ffe tulowooza nti ebimu ku bintu ebikulu mu ssomero ng'ovudde ku academics kwe kuteekateeka ddala neeyisa y'omwana omuwala. Omutaka Mbiro za Nkya era ategeezezza nga batayinza kuzingira mikono mabega ng'omulembe Ssaabasajja yagukwasa abavubuka abasaanidde okubangulwa bakule nga balina omusingi omulungi. Yingira mu by'entendeka. Naffe nabwe tukimanyi nti emiti emito gye gigumiza ekibira aye tusobola kwanda miti mito gye tutamanyi gye giraga. Noolwekyo ffe ng'abeffumbe tugamba nti tutadde essira ku mulamwa gwa ku mulanga gwa Ssaabasajja ogw'okulaba nga twenyigira mu byenjigiriza. Okulamaga kuno kwetabiddwako bajjajja abataka ab'obusolya okuva mu bika ebirala okubadde akulira ekika ky'engo omutaka Ttendo Namuyimba ne bajjajja abalala bangi. Akimusabi BBS Terefayina agesigika.